Ngono ye mmeeya w'ekibuga ekikulu Kampala. Kuba akafaananyi ng'alina ka ofiisi konna mu Kampala. Olaba yeeyisa bw'atyo nga talina ofiisi yonna mu Kampala oba nga si ye mmeeya w'ekibuga ekikulu Kampala. Naye singa ye yali mmeeya w'ekibuga ekikulu Kampala, Jose Chameleone yali yeeyisizza ati. Bannakampala, njagala okubayozaayoza ennyo nti mwebale kubeera bakalabakalaba ne mulengerera ewala ne mukimanya nti Chameleone tasaanidde ofiisi yonna ey'obukulembeze oba ya LC1 oba yawa tagwanidde. Actually, Jose Chameleone tagwanidde yadde okubeera head mu maka ge. Nkiddamu, Jose Chameleone tagwanidde yadde okukulembera amaka ge, era y'ensonga lwaki gasattulukuka. Jose Chameleone, olugono gye lukukomezza naawe omanyiiyo, olugono gye lukutuusizza naawe omanyiiyo. Olugono lwatuuka okukutunza ebibyo, olugono lwatuuka okukuddusa mu maka go n'ogenda ku buko. Naye Jose Chameleone, olemeddemu olugono. Olugono y'ensonga lwaki n'emmotoka gye omuntu waleebeeta ndebe, tetukyasobola kwegulira mmotoka yiyo lwa kintu kye bayita olugono. Jose Chameleone, va ku lugono, otherwise ffe tetwagala kukufiirwa. Tukwagala ng'omuyimbi w'eggwanga, era y'ensonga lwaki tukugamba kanti bbwa ddene ligambwako nnyini lyo, ebbwa eddene ligambwako nnyini lyo. Jose Chameleone, olina abaana bakuze, fuuka ekyokulabirako, tandika okubeera taata. Jose Chameleone, weeyigiriza okubeera taata. Oswaza abaana bo bakuze, abaana balina ne bagirlfriend baabwe, abaana banaatera kuzaala baana baana bannaabwe, gw'ofuuka ejjajja. Naye era Jose Chameleone, olemeddemu ebikolwa by'ekijegga, olemeddwa okwakitinga emyaka gyo. Jose Chameleone, ogenda mu myaka waganda ba aga, naye Jose Chameleone, ebintu bye weekolakola by'abaana bayonka, kubanga omwana ayonka aba tamanyi kyakola, asobola n'okukwata ekintu kyonna oba fork n'agikumita nnyina because ye aba tamanyi kyakola. Jose Chameleone, tandika okukola oba okweyisa ng'omuntu amanyi kyakola. Simanyi oba emmotoka bagikuweeramu omuggo, anti abalaalo be bagikuwa emmotoka eyo. Jose Chameleone, bagikuweeramu omuggo, emmotoka eyo bagikuteeramu kibooko. Woyolesezza obukambwe nga bakuwampe, olwo singa wali wagulanguli. Woyolesezza obukambwe otuuke n'okkuba omuntu nga ggwe muzadde we nga bakuwampe, olwo singa wagulangule. Jose Chameleone, omwana wa booda oyo lwaki tewamukutte n'omutwalira ab'obuyinza? Ogamba sisitimu nnungi, ogamba buli kimu kitambula bulungi, kitegeeza n'amateeka gakola. Lwaki tewamututte mu bannamateeka? Ennaku zino abayaaye beefuula bakatonda, beefuula abalamuzi, nti Jose Chameleone w'omuddisaako omusango atuulaawo, kooti ye etuulaawo n'agusala era n'agukutyemulira era n'akubonereza. Jose Chameleone, wejjeemu ebintu ebyekijega. Saasira bazadde bo. Jose Chameleone, ovumaganya bazadde bo oba abantu abaakukuza nti baakuza ekisassalala, ovumaganya abaakuzaala nti baazaala ekiwottononwa. Jose Chameleone, enough is enough. Oyo wa boda si gwe omuzaalo, kiba kyabadde kikutisse kyakukuba, waaligenza empambire n'ogulayo eŋŋoma n'okubanga eyo. Jose Chameleone, bw'oba oyagala kukubanga, genda empambire ogule eŋŋoma okubenga eyo, va ku bantu. Jose Chameleone, bw'oba oyagala kusamba, gula omupiira. Jose Chameleone, bino mbyogera ng'omuntu akulumirirwa, ng'omuntu akwagala, ng'omuntu ayagala music wo. Sitwagala kudda mu maziga nti Jose Chameleone yafiiridde mu buvuyo, kubanga ndaba eyo gye tugenda. Abawagizi bo bwe twogerako nga batandika otuvuma, kwogera ngaani kalaba ebiyindo, kalaba ebimwa, naye ate abawagizi bo be bajja okukaaba ng'ofudde, si ffe. Mwe abawagizi b'abayimbi ababapikaapika, mwe mujja okukaaba nga bafudde, si ffe. Naye kyannaku nnyo, mmwe mujja kukoma kukaaba, naye waliwo abantu abalya ku Jose Chameleone, waliwo abantu Chameleone baalabirira. Kakati ate abo bensinga ottaakiriza ku lwa future y'abaana ba Joseph Mayanja Chameleone. Leka mumugambeko yeetereezeemu. Jose Chameleone, omuggo gw'obukulu guluma. Jose Chameleone, omuggo gw'obukulu guluma. Toyinza kudda ku musajja munno alina abaana be, alina n'omukyala, n'olyoka omuligita emigoba nte. Jose Chameleone, nkubuulira amazima, munywanyi, baako wookoma, baako wookoma, otherwise ojja kufiira mu buvuyo nga buno. Ate simanyi lwaki Museveni awadde nnyo obusodookiyo nga buno ebbeetu, ne bw'okawaabira ssebo ko tebakakwata. Kalinganga kakannannyini Uganda, kafukidde ababoda, kakubye ababoda, kalemudde kalamagi, kakoze bino nabiri, naye era still teri akakwatako, teri akanyegako. Kekula nti ko kali mu nsi yako oba nti Uganda yaako. Ekimala kimala, ate omuntu kyalya kyafuluma. Buli muntu alya Museveni, ebyo byebikolwa bye. Buli muntu alya Museveni ebyo byebikolwa bye nga bw'olaba Jose Chameleone bw'akola. Naye Jose Chameleone weddeko, ojja kufiira mu buvuyo muganda wange Chameleone. Chameleone ojja kufiira mu buvuyo. Leka tunyumirwe music wo, omufaanane faanana music wo. Music wo atunyumira, naye empisa zo zigaanye otunyumira Chameleone. Empisa zo zigaanye otunyumira Chameleone. Chameleone tandika okubeera ekyokulabirako, inspiringa abaana bangi okuyingira endongo, naye era bangi abawabye olw'okubanga ggwe, kubanga wagaana okufaanana emyaka gyo. Bo balowooza basita beeyisa batyo. Abaana abakulabirako bangi, buli lwakutunuulira ng'okola ebyo, lwakutunuulira ng'okuba owa boda obafukidde mukama okoze eki, bo balowooza nti basita bakola ebyo. Baana bangi abayimbi abeekola ebikolobero nga ggwe Chameleone, oba bakola ebikolobero olwaleero nga Chameleone yeggwa abivunaanyizibwako, lwa nsonga abaana abo baali inspired by Jose Chameleone, era nga bagamba lwendifuuka star ŋŋenda kweyisa bwe nti, nga ye alowooza nti basita beeyisa batyo nga Jose Chameleone bw'akola ki, bwe yeeyisa. Kakati ebikolobero ebisinga ebiri mu music industry oyo yabivunaanyizibwako. Chameleone tandika okubeera inspiring abaana okukola ebintu ebirungi, tobawabya. Chameleone oli billboard abaana kwe balabirako, bagenda kukulabirako kutta kalamagi, bagenda kukulabirako kufukira wa boda, bagenda kukulabirako bakuba miggo. Jose Chameleone oyo gwe wakubye gw'oba okomako, oyo gwe wakubye muganda gw'oba okomako. Otherwise abaana ba boda abo boosanga leero baakulese, naye abaana ba boda balina ttiimu waaka. Abaana bayinza okukuyiikira ne bakwambaza ebipiira tone kisuule n'ayasanguza enkya mu mawulire nti Chameleone bamwokyezza ebipiira, ate abawagizi be be bamu abatuvuma nga tumugambako ne batandika asibwe, abonerezebwe, ate sita w'eggwanga, omuyimbi emunyenye. So njagadde tujjanjabe ekiwundu kino nga tekinnafuuka kansa bwaddene likwatwamu nnyini lyo. Jose Chameleone weetereza, ekimala kimala.